Empowerment Show. Tukomyewo nateera ewa Dr. Kaweesa Moses, omusawo omukugu wa magumba. Nga omulamwa gwaffe olwaleero, today we are going to look at challenges or issues related to bones mu baana, in children. So wobanga oli eyo ng'olina oyagala okumanya ku bikwatagana n'amagumba mu baana, gwe mulamwa gwaffe olwaleero. Nga bulijjo ndine Daisy sayinza okulaba kusheno olwaleero ne Dr. waffe Dr. Kaweesa tweyanziza nnyo ate era okukkiriza n'ojja n'obeera naffe olunaku olwaleero. As we introduce our topic today, we are going to look at bones in children. What are the challenges? What is it that we have to look out for when we are trying to take care of our children and bring them up in a more sustainable way? Abaana akula atya, tulaba tutya biki ebyo ebiri mu baana naddala nga twagala bakule bulungi. Abali abatulaba Dr. abatakulabangako baagala bamanye Dr. Kaweesa yani ono asangibwawa ate era yeki ne bukugu bweki bwalina ku magumba mu baana. Ennyonyola Sisters Empowerment, Daisy and Lillian. Nsanyusira okubeera wamu nammwe, but as always I thank you for the opportunity that you give out to people. You know, this is a major consultation almost that they are not going to pay for, but they should take it serious. By the way, to alanga ekikulu neyanza nnyo mwe baluteekamu obudde because it's really hard okusomesa ensi, but me personally I appreciate that, especially when you come with a topic that concerns with children kubaana. It's really abazadde bayitaddeyo nnyo omwoyo n'okaforward if you can. I think they can forward it to friend and share. Yes, share, bannem sharing the video like the bloggers normally say, but share the medical video to parents. I'll give you reasons as we go on. Dr. Kaweesa Moses is my name. I'm a senior in orthopedics. I work with children and adults in orthopedics here at Auto Health Services, Najanankumbi. I'm always here from Monday to Saturday, 8 to 5. But even you who work and come out late, you give me a call. I still wait for you, especially when it has to do with the children. I go an extra mile to help out. Thank you so much, Lillian. Thank you so much, Daisy. Abali abatulaba, please remember to subscribe, like, share, comment. What's the doctor to work out number yesimu? Abatulaba awa. Listen ba. Number yesimu eri 0772 0772 99775 or 0754 554 377. MTN WhatsApp. You can do WhatsApp. I don't know whether the number wala. You can send me then if you need to come. I can tell you to come, but I always want to see you here. Osangibwa wampozi. Najanankumbi masuga offices za BCJ. Ojja kulaba Auto Health Services. Kipande wekiri. We are always there to serve you. Okay. What's the doctor? Nange nsanuse nnyo naye okuddamu okulabako. Era webale nnyo okutuwa obuddebo n'okutusomesa ate ng'otusomeseza na ku bwereere. Kati dokita nga tugenda ku mulamwa gwaffe gwe twagambye olwaleero ogw'abaana, abazadde baffe bangi abatulaba, manyi bangi bazadde ba viewers baffe babeera ne conditions z'abaana nga zeekuusa oba ziva ku magumba oba ku mbeera abaana gye bakulamu ne batandika okwebuuza kiki ekyatuuka ku mwana wange. So y'ensonga lwaki tuzze olwaleero nga twagala oyongere okuttaanya n'okusomesa abazadde. Naffe tuli bazadde abapostinga the Sisters Empowerment Show. Tulina abaana twagala okumanya embeera eva ku ki, omwana bw'abeera bw'ati kiki ekikireeta. Kati nga kweze ensonga ezimu ze tugenda okwogerako, manyi there are many conditions, medical conditions. So we want you to take us through these conditions one by one. For example, me, I'll start with what I've heard of. I don't know it, but there is what they call cerebral palsy.
What is it? Probably Daisy n'abazadde abatuwuliriza abaana balina endwadde nnyingi nga sinnabatandika kunnyonnyola ya Daisy gy'amanyi njabba encourage oba njabba basaba abazadde always however busy we are mu nsasage gye tubeeramu mu bunkeke bwe tugamba okukola okunoonya ssente kino nakiri sparing your time otunulire omwana we right from up downwards okiraba at least a day obanga anaaba oba munaazeeko baba akyalimu ezo stages ezinaa because ez'omuzadde omunazana there's a saying that omwana atakola maaso gazizadde you know ne baba ali ku secondary because I've seen kids nga bali ku secondary naye nga have those conditions okiraba sijjagenda nnyo mu ndwadde eziri endala eziri munda naye n'omwana bwemutunuulira olaba nga alinako ekikyamu oba mu buzaale abadde era akola kino tujja laba mu maaso why you need to observe your kids right from childhood oba birth not childhood but right from birth omwana mutunuulire looking out bwe tutandika ne birth nga sinajja kutya cerebral palsy bwe tutandika ne at birth omwana we bamukuwa bwe bati mukebere abamu abasawo tebamanyi maybe they did study this but there is what we call club food oba ebigere ebyo bikola bwe biti ebigere ebikola busipuuni obwo omwana womukebere ebigere biri bitya amagulu gano gali gatya okiraba ate tokankana nnyo naye ekigere ekirina okuba ekiramu abamu bamuzaddeko normally ba first time mothers basinga ozisanga obuzibu naye oba ozaddeko amanyi omwana first born we namuza ekigere ekyali kiri bulungi oba ekigere ekyo kirabe tekyefunyiza kyona otunulira ekigere tekikoze kasupuuni bwegati okiraba ekiba tikikoze emikono giri gitya ekyo kimale then stages nga bwagenda akula mutunuulire ndabye conditions kati ogenda ku cerebral palsy aleetebwa ebintu bingi one omwana wange akaabye kubanga olowooza ate baba bakusebeetize business tetukyasirisa wenna kubanga biri ebyedda oba owulira nga operatinga omwana we bwavaire omuwulira nti yakaabye omwana wange akaabye baba teyakaabye bamututte mu nasale akaabye eddi okiraba because watakaabye kitegeeza tafunye oxygen and that affects the brain and that leads to type of cerebral palsy okiraba kati gwe ng'omuzadde omwana batakaabye kiba kirina okubeera olina okumuwakiira akola atya ebintu okiraba bw'aba alina cerebral palsy olaba ebintu ali delayed oba olinayo abaana balaba okomparinga nabona ali good oba tolina bokomparinga no keep within the doctors olabe omwana mutugresi eri ekye there's a progressive chart ey'abaana alitunuleko omwana kati ayonka bwati omwana akola ki katukyali ku myaka egyo egitandika those vulnerables abatesobola kwerabirira naye ng'okozesa eri reference teyakaaba ekiraba bwe tujja bana akaabye abadde nnomo but in between afunye omusujja abazadde abasinga omwana bafuna omusujja ne babeera deprived of oxygen ku their brains bafuna that type of cerebral palsy oba nerves zaabwe brain yaabwe ebeera affected and now after seeing your baby tukilasify nekugamba yeso nalinda epregi ya mukono gumu side embi eri affected emigulu gyombi bikiwe ebikyo kati ebitubigendawo nga tumaze okulaba naye abafuna cerebral palsy abazadde ntera okubagamba omwana bafuna omusujja before you even go for those injection oba okulwalira owamu obutidyo funa ekiwero a warm compress tofuna kinyogoga funa ekiwero ekibuguma lukewarm muyiseeko as you walk tula nearby clinic wanotukira ku ddwaliro okufuna first service bajja muteekamu temperature thermometer nga temperature eri wansi they won't give those injections because you've had conditions abaana bakubye empisezo ez'okupapa kwa temperature eri waggulu ne bakuba ku that nerve then you end up with another deformity again which is called post-injection paralysis. That is for another day again because abalwadde bangi bendabye naye bw'ofuna history y'omulwadde gamba munaye mwana temperature ali waggulu n'ezuka kalwaliro ne bamukuba empiso bamukuba empiso okunekulebera and you see them dragging their legs. That's post-injection paralysis. It can lead condition ebanga olaba omwana wa polio okuninga kulebera. It takes time to treat that. Abamu balemalirayo ddala
naye ng'osobola okyewala. Sisters Bride tubeebaza because you take this initiative. Sisters Empowerment tubeebaza because muteekeza this initiative to teach the mothers out there. That's a good thing. So omwana akula, you're watching out. Cerebral palsy. Abamu bazaalibwa n'atandikirawo because of the conditions z'abadde nazo mu lubuto. Abamu agenda omulaba nga omwana wange yalibadde atula talina maanyi. Abamu ne babayita, there's some Uganda word you said omugogo. Omwana abeera just what? Straight. Teyeefunya takola talina kintu tosobola kwekyusa ye yalibadde yeekyusa. Omwana alina okubeera active. Azanyisa emikono, omutume ezanyisa amagulu, alina byayogera. Abamu batandika if the condition is bad. Bali baba bavamu ennusu nga tosobola kontrolinga malusu. That calls for attention. Oba olina okulaba omusawo. Those are classification of cerebral palsy byogambye. Byekuusa ku brain y'omwana. Kati abazadde abamu ayinza obutagamba mwami we oba bwe tebabifaako nti omwana alina okukaaba. Omwana bataka normally omwana bw'abeera mu lubuto to take you back oxygen aba akozesawo mmema maama bw'afuluma that first breath ye inflating nga bwemufufa balloon. That first breath ye inflating amawogwegere gafiiringa in the oxygen n'agenda ku brain ye okiraba naye bw'atakikola akuvuddeko gwe takyafuna oxygen, then brain will be deprived of oxygen. It will be shut. Some organs, zifiringa bufinyizi mu that area okumanya the outside environment. Kati abazadde abamu they don't care. Tajja gamba muzadde we amini mwami we okiraba. Ate bano balina abakyala abanamukaaga akiteeka ku mula nti maybe oli yankeeki naga reporting akiri eri, but when you dig deep n'omubuuza agamba yes omwana teyakaaba yerwawo eddakiika ngasa but few minutes already time kyadde kisizana gyazaalidde bazaaliddemu bakitwala ng'ekikulu okiraba kyolwa ababa ensi ezikuze they fight to make sure omwana akaaba the moment they come out. Bw'aba takaabye those first few minutes oxygen right abaana mutonderi mu ICU ebyaffe byetukola bana amalwaliro agama gatayina ate amalwaliro gamu tegalina na intensive ICUs for only issues for babies. Abalala during that period of mukuzaalibwa baba bika they cannot watch waliwo kye bayita kamuli omumanyi that's yellow in the jaundice. Jaundice also causes cerebral palsy, a type of cerebral palsy. It's not fine. The brain is short because it's deprivation of oxygen. Yes, but yafuna kamuli. Yes, yafuna kamuli. No yellow. And why? Because I don't know how they do it. But this video will help you out. Avoid the yellow thing. Much as yellow is the thing, but avoid those yellow clothing, so no more. Not in a bad faith, but use other colors like red maybe or other colors. Obede osobola watching out okulaba the changes. Oba muteka between akasana kavaayo ako kumacha vitamin D. Akasana kawa kamwase kale kaba just a face oba no people just here you have avoided that and you have avoided that type of cerebral palsy. Kati eyo yeweeri causes nyingi is another that they are not looking out for that. Ekyo kikulu nnyo. Nzijukira otuba nga tukola baby showers abamu agula kyasanze. So kati abadde abatulaba colours zemuba kutwalira bamaama aba expecting tuteekamu kintu kya yellow. No, I just take up as keeping up for some. For something anything happens the next long talk. Yes, really. Yeah. Bwakwambala anti mubaamu abamu nga like njagala omwana yawasooka ayambala akange, So with them, especially music, it's okay. The first month, the first 2-3 weeks, they were very, very delicate for that. Yeah. So, you really feel bad. But because of that slight mistake that they made, it causes them to go into this
hard time of rehabilitation. And mothers should really know that rehabilitation is pretty expensive, time and money. And the problem why it's expensive, reasons are right away. When you get cerebral palsy, you treat your kid, but brain when affected, it takes God, I will say, okubange regenerating omwana okutandika okukola ebintu adelayinga n'amisiri ebintu bannaye babadde bakola simply because wakola ekyo. Can it be corrected, or if it is not corrected, omwana give us some characteristics besides nezokutoza okuliwendusunga akuze. Omwana aba weak. Omwana takola bw'oba wadde n'omwana katugambe, for example wadde n'omwana like this is the second born oba second birth, okumpeyalinga n'oli bwe kuba kwavula onayinza obutayavula nawe izo omwaka w'emyaka ebiri abeera frail, is weak because the brain runs down, commands the nerves to tell the muscles okukola ebintu ebyo. Abamu abeera n'agiva those jerks, which is increasing. Nafuna those what we call cerebral spasms. Nafuna those jerks. Abamu abeera very weak nga bw'atuula, bw'aba atudde tasobola kuyimirira. Okiraba bw'aba ayimiridde, abamu abagezaako if it was not really nga kyeyali nnene abeera atambula with this zigzag oba the crouching gait, abeera amagulu agafunyemuko bw'atyo, ngeri omulaba tali the normal baby. So you need physiotherapy, you need the orthopedic guys who will see you and advise you and draw a plan to help out your kids. What they consistent? Effect wejira abana twabadde bulemu nnyo bulyawo naye the consistency ey'abazadde. So you need to have consistency once your kid has any condition that we're going to mention here. Consistency with treatment. But what you take is on even spina bifida, even antocephalus. Okay, antocephalus not so much in, but even antocephalus, when they put a shot, if they tell you go back to change the shot, you go back to it to cure. Now we have cure in Bali. Twina spina bifida. Spina bifida is a condition. Simani mulugano bajina. Naye omwana wa muzaala twalinga tusomesa ko omugongo gwomu oba here. This is the omugongo gwomu. Wesanganga wano era gana makumba agasebalwala. Tega kilos nze oba tegegadde. Nga spinal cord eryevuddeyo n'osanga bali nga teyavaayo okufuluma wabweru but nga yazimba. It has a bulge. Nga yafulumayo naye tekuleetinze wuunda. Ng'ezimbidde buzimbi zimukiri ekintu olaba nkalina ng'akazimba. That's also another type of spina bifida. Kati zizo types and other types. So omwana wo gw'omwokebija gye natandikidde nti when you give birth you check your baby. Bw'aba agiyina eyo you need to seek medication. That is not surgical intervention. Tuba tulina okulongoosa ne tugiza spine esobodde okuzzaayo ne tukilozinga off because teyinza kubeeramu. Spinal cord teyinza communicating na outside environment erina okubanga eri covered. But ekiddiramu ekyo nti omwana wajja kuba okuva mu kiwato running down ajja kuba deflated, ajja kuba mugonvu, ajja kuba mugonvu. Kati obugonvu businzira because it's a congenital. Teri akinako buyinza apart from God. Oyinza okwesanga ng'ategenze yenye mugonvu. When spine yafulumire mu thoracic magumba gawana g'omugongo. So kiba kitegeeza okuva wano running down ogenda kuba oli fluid when you do surgical intervention. Ekiraba naye ate kitegeeza nti omwana tajja ttambula. Rehabilitation bwetandika your baby, because I have babies that I'm working on, they're walking with braces. It's not even here in Uganda alone, but in Osizo we have braces that they're able to move and they're trained to control their poo and control their urine as they growing up. So chiba chetaga mama wewayo your husband nemba mumwa the right treatment, but it starts the ekikulu is to notice okumanya kitandise ngabukyali toteka kutesi mwana ino ngamba Yesu mwana every time you look at the baby manya omwana agenda kukula kubaki alyatya is he doing the right thing asamba waliwo abazadde abasinga okunsanyusa
at 2 months you find them calling me or coming with their kids here. That's okay. I thank them and say yes, you know, you're very inquisitive. It's a good thing. But it's a good thing. Over some other condition, when the kids are growing up, muscles are not the muscle power over a man gave you up here. Or just someone you mothers. Just someone at times of tumbler, you get at times of one. But they are known. But because the power on the lateral side, a muscle power is more powerful, they tend to pull the chicken and cheese. But again, I'm asking, and I tell them, my patients, no, are you okay? After running the tests, are you okay? No, they don't go back. I'm so. But that's a good thing. We have a gobogo, which is nocturnus. Nocturnus, trina nocturnus. Over the ball legs. I don't know how this is. What does it know? Ebitege and ingobogo. You should look out. What when ennyonyola days when you asked about weight. One, watch out on the weight. If the weight is too much, it can lead to that. And one move about congenital. Gamuchine one move. Waloko jachina, walota katina, and everything. But doesn't mean they are not corrected. So look bit is. At what stage? Because I'm asked like ebitege. One will be too much to the extent that you start thinking to woman and woman. The woman will be mild. With time. At what stage do you realize that you know really serious correction? Normally, at the age of 2, about 1 time. But at 1, the growth plates, what you treat growth plates is made up of vive, ibako bugula. At growth plates, regulated at 1, growth plates is never kubalujinga nyo kulaba. At 2 or 3, 2. No get lava, man at times of Bamoka, never time lava. So, to go sometimes, which about the chili congenital, one teaching family, or what was it? Research. Chinzo Kuba, or man in a minute, say, lacking away while you're pregnant. About that, I was going to iron tablet. Actually, I would have mentioned it for spinal bifida. The cause, because the iron tablets that you take, there's ezamagumba for bone formation. Or someone who goes iron tablets, that affects your baby. Amagumba. Iron affecting overhydrocephalus in a connection? No, not connection. Okay. But on spinal bifida, in a connection. Because if the bones are not enough, it's like it and heal, but enough taka. So the termites won't finish up the H-swap. See just because you animala. Katiepumba will for me. But one million is iron tablets. Zebalwala, you're serving 2 people. You and the baby. Katumsa is producing enough red cells of one quality. Them to build or the nutrients that are needed. That's a chili enabling a pregnant, especially tablets. Zibayamba back to the Kobo. Still, Abaana be lucky. Told a fruit story at TV. But I will about bones, what we need to build bones. So here we're talking about bones still. Kachija affecting women are very natural. And there's a chap who is when should I? What stage? Normally, but two more pack of 5 years. I want to jump 5 years, two more talinga. Lady and one way gambiti. If it is irons, really, 1 at 5 months, 5 years, a month, to expect you to won't tell you diet, and iron is a target. If it's not congenital, those minerals that they are missing are moving.
starts coming out. Kubanga amagumba gakula at the same time. At 5 years, ogenda ba omwana wange yali bwati. Yalina ebitege batateredde. Okiraba. Naate ziri congenital at 5, they won't because kiri within your cell, your DNA. But we go in and operate. We can start conservatively, but I've seen the surgical interventions. Ziba nyangoma tomuteka nnyo ku bulumi. It's just a simple surgical intervention. We lock one side. I won't take you there. Naye surgical intervention eba nyangu. Omwana nawo that we remove those screws n'abeera ng'akoze ki atende. Ate bya club foot nga byogeddeko bino. Ebigere ebibeerawo ebiti. Club foot ebigere ebiyingidde munda. Ebirabo ebirabira at birth. Correction etandika kuba nnungi. Omuntu akula, we can try okutereeza eggumba past 18. But that will give us harder time. Naye bw'oba ekintu okiraba between 1 month to 18 years. That is so easy for us. So easy for correction. Okiraba. Tituba n'obudde bungi ate eggumba liba teririna so anything that we want to do okuba kutereeza kutya sagala basikalinga but okutereeza kwonna kuba ki kuba kwangu between that period. Kyenagambye kinga tutandika nti omwana mutunuulire obudde bwonna mulaba ali atya. Clubfoot omulaba ng'akyali mwana muto waliwo procedure tuyitamu era abo nga togamba nti ddogo togamba nti waffe tubirina kubanga ensika gye tulimu omwana ajjakeera ku makyamba omuzadde alabe VGN ya Sisters Empowerment agambe Dr. Lee yayogera nti Clubfoot bamujjanja lwaki mami tewantu because this thing will be there for life. Okiraba. So tandikirawo okulaba the right person. You can come in here to advising or tandika on the treatment. Treatment is in a series. Pako mwana wabulaki. But tuko an example now abazadde abali n'abaana. Now they are fine and they are walking well. If it means surgical intervention, they have to go like yes. Kijja kwetaaga n'okulongoosa oba tujja kijjanja bakikole ki kibeerenga kijja ddala. Kati gwe Clubfoot doctor, waliwo abaana bolaba ng'ebigere byabirina bya kitundu. Like olaba ekigere kibeera kiyamba assuming this nga kiwanvu nga kiwanvu naye ng'olaba kibanga ekikomawo. Is that Clubfoot as well? Nga kirina ekitundu tekyebaseemu nga si kiwanvu ndowooza. Kati now those are congenital birth defects. Kati ninako nebendabye ng'azaaliddwa ng'omuntu tekuliiko oba ng'azaaliddwa nga kiki ekigere okubeera nga wansi kiri ku kisambi akagere nga kali ku kisambi. Those are conditions, those are congenital defects. Kati olusangulira nga omuzadde kati bwe kyonnyonnyola ng'ekigere bwe kiba kiwanvu bwe kiti obugere bumpi buli wano nga naye atambula bw'ati like waliwo omwana gwemanyi like ebigere tekiggwayo wanvwe naye ng'atambula bw'ati. That's not Clubfoot as such, but I think it is valgus, that bowing in Kobogwe. This is what? This is Ngogo. This is Bitege, and Kobogwe is the knock knees. The knock knees is Ngogo, you know, Bitege. Yeah, I think that is Bitege. Ninga time namuneka element ka Clubfoot. Kubanga olaba ebigere biba very short. You might find when examining ebigere birimu that slight spooning. But because bimpi tosobola okulaba ne full spooning eno n'ekigere kyo bwe kiba kiggwayo olusiira spooning oba akakandu akawetamu bwe kati nga bw'okola engalo zo bwe ziti ebigere by'omwana birina okuba nga biri straight. Abadde abatulaba, this is the Sisters Empowerment Show. Remember to subscribe, to like, share, comment. Dr. Kaweesa olwaleero atuwa ebirungi. Abazadde abali abatulaba olina omwana gw'omanyi ng'alina obuzibu bwa magumba oli ku kituufu tovaawo. Dokita waliwo kyenjagala okubuuza condition ya scoliosis simanyi nnyo ogundi naye oba akukekati scoliosis. Yes. Nkawulira eyo Scoliosis Lillian. Scoliosis is a serious condition. Actually,
During the COVID time last year, 2020, I happened to get over 7. I think there were, to be sincere, there were 8 abaana. Scoliosis, research has it nti akwata nnyo abaana abawala okusinga abalenzi. I got one boy and 7 girls, so that confirms it. What we call idiopathic scoliosis, that's a common one. Tainako, tomanya java, that's why we call it medical idiopathic. Tetumanyi java, no one knows the cause, but it's actually there. Scoliosis, kitegeeza omugongo okuba nga teguteredde oba ekivaamu omuntu okubeera n'ebbango. Ebalina kuba ddene oba lisobola okuba nga si ddene kubanga weeyogera ku bbango omuzadde ali ayinza okuba nga alowooleza mubiri eddene. Kati bwegituukira ku ddene kubanga bwe twali tukula oba mwenda bwe mwali mukulu waliwo abantu be mwalaba nga balina ebbango, but I suppose oba nkikakasa temwabalaba nga bato, even n'abantu ababeera nabo mu areas zaabwe tebabalaba nga bato, but they would see them walking and their backs are like so slightly crooked. Kati bayitira bw'obalabira nze abantu abamu babango b'endabi babadde bakulu. And until I went into the medical school, that's like I got to know, yes, this is scoliosis that leads to ekireetera ebbango. Naye kigenda kikula nti omugongo gw'omuntu gukola curve. Waliwo the S curve, waliwo the C curve. Curve za mirundi mingi. Naye bwe gukola eyo curve, katugambe guno gwe mutwe. Omugongo gwenna gudda bwe guti. Kati omutwe gwetaaga gutereere bwe guti. Okiraba? Gutereere guno guli mu position kama gyakukolerako. So okudda ne gutagenda na kino, it comes back, then you curve that hump, then the spine will come back. So this hump here is what comes out to be a bango. Okiraba? Abantu abalala basinga bonna basanga abamu basanga ali n'olubugo if they are not treated earlier. The reason why abaana babadde bangi kinagambye batandika nti omuzadde take your time with your kids to check for scoliosis. If it's not in those late stages, tegenze nnyo, you let your baby or baby girl, especially girls, baba agenda kunaaba, tell them, you see, you tell them to stand straight, never yimira straight webati nga jjemu akagoye waggulu. Then you tell them to okubendinga wansi mpola bwebati nga gotunira omugongo olulayini lunene n'abendinga paka agaawo n'abeerawo. So oluntu olwo okuva waggulu lulina okuba straight nga bwolaba akagudo ka train straight, naye bwe kabamu buli lwolabamu kakaavu bwe kati, then that calls for worry. It should be straight wakati kati kalina mwanda akantu akakozeemu bwe kati okalabaako, then you seek medical attention. Kiba kitegeeza it is either developing ate gyekome etandika mpola, can start from gana magumba ga wansi oba wano wakati, naye ezisinga zibwanya magumba ga wano mu mbiriizi, thoracic region. Yes, so abazadde mulina okulookinga out. This time round abazadde bwaba baali waka, they were able to watch their kids. Abamu basanga omwana atambula alimpinga naye nga gamba tekunuma, but because omugongo gweweseemu bwe guti and these muscles are pulling up, abamu n'abukalindi okiraba, abamu ne hip zange nezitiltinga n'atambula n'erimp. So you take just 30 minutes enough, maybe on a Sunday notunulira omwana wo atambula atya, omugongo guli gutya, ali atya, especially girls for scoliosis n'ebiri ebirala bikwata bona n'abalenzi abo nazo, naye abalenzi batidi compared to what? To girls. It can be treated conservatively. We have braces, zebabeera bambala nga bwe bakula. We stop the movement, we use forces. Ngeri tujja ku forces gye nayogerako luli eri ejjanjaba the spine, but this is now the spinal is a Boston, we call it Boston, maybe it came from Boston. We call it Boston or Philadelphia, or we have names of things that was inventing that are made, customary made, depending on the condition, a young one day. And their forces, they take them,
that help out to correct the deformity, and should have the persistence, because it's not a 1 day or 2 day thing. It's a continuous. Can take us depending on if the kid at when season okulaba, for example, baba de wakati w'emyaka 6 and 11, 13 years. Kati wako emyaka nga like 4, depending on the correction. I tell you to examine is what you the functional scoliosis in the little medical and the structure to gambe give a day weight. When I push it like this, it goes back. That is function. But the other one is what? Functional structure. Structure. So we just maintain it. Never have a single in a function. So question is that they really do what so we get this. That's scoliosis over those. Wala web bango. Tishite kati ndoma agenda fune bango. Web bango wala eyo kiba kisembayo kyaba yafuna. Because abazadde bete bafa. Kati kyo yafuna nekibeera obwekiti. Kati scoliosis. Bana mchala ba the sisters empowerment show era nyumidwa nyo share kubanga nze ng'omuzadde nina bingi byenjize bye nali simanyi. Naye doctor nga tuzeeyo ku bigere by'abaana. Waliwo bano abaana be bagamba nti balina ebigere by'ekisiraani. Ekyo ekintu kituufu oba si kituufu? Oba wakiwulirako? Nakibiwulira buli mwajja n'ekiki si baana bokka n'abantu abakulu oli ayinza n'okuganda omuntu omuwasa ng'atunde ku kigera waliwo some classes babeerangamu ofuna omuwala soka mutuulira ku kigere naye it's not kisiraani as such. It's a condition, it's a medical condition. Lwakuba abantu baginirira etimba. One, eri congenital nebeera mu DNA. Esinga ebeera mu families. Inherited. Yes, inherited. Thank you, Nina. Obeera ogisikira. Naye bw'osanga bw'eba omuzadde, kubanga abantu besinga olaba abazadde abaana bamama be bafaayo. Omusajja yaga, is it painful? No. But with time, ebeera kwa painful. Because Katonda yakola ekigere nga weight erina w'erina okuyita ne weight erina yita. Kati gwe kuba flat era abantu n'abadde flat feet bayinza okuba ba weakness. Atugesa n'agamba ekigere kino bwe nninnya wano wannuma. Yes. Because ekigere kiriwo ekirina what we call an arch. Nti weight egenda wano n'egenda ne wano ku lateral n'egenda ne akasinziro. Wano wakati tewalina genda weight. Bw'oteeka ekigere ky'omu mazzi oba mu langi n'okirinnyawo kino okuprintinga n'okuteerawo akantu ako naye nga gyekirinnyo weight gyerina oyita. Kati bekyakisobola kukola akantu ako nga tenakikola pya olina flat feet naye ebeera tweeted. Kati omwana omuto gy'omulaga otya? Omwana omuto laba ekitundu ekigere okyawo bw'alinnyawo bw'ati kano akakongovule kano kyekyo ekigere kye bagamba ekyabyabyala. I'm sorry to use that word, but I mean like abatula abakitegedde kyegamba kinene like kitula wotunda bwe pya era omwana omuto bw'omulaba ekyo kitudde olaba kano akasinziro akakongovule k'omunda kano kaba kalinga akayiseeko n'obuyisire kati nga nakukatudde wansi bwe kati yete akakongovule kalina okubaako waggulu kubanga waliwo aci eno n'omwana waba atambula nga atambuza ebigere era olaba nti ekigere nga kiteekawo ne kano nze bwe mba ntambula ekigere kyange kirina akantu ako ak'omwana omuto kaba katindikano ka kikano naye kabeerawo kagaapu ako kino ekintu kyomunda tekinatula wansi nekinyigirizibwa kyonna neva era baba omwana wakirina ojja n'otulaba we have splits etulina omuwa n'abeera nga nkola kinga tukicorrectinga n'exercise etulina omuwa n'abakulu nabo because these are muscles we maintain them, we push them up with those braces. N'abeera nga tumaintainga gyambala mu ngatto n'exercise zalina okukola n'ebeera nga akijja efominga nkola bw'omaintaininga n'obeera ng'oli persistent akimala n'ejja kubanga abeera just muscles pushing up the bones nezambuka waggulu muscles oba stretchinga bwe zirelaxinga zibeerera kubanga muscles
straight neziringa kola elastic ati ozicompressinga neziddayo then ekigere kisirani oba okironi nende kira kisirani I don't think Dr. Mpozi nga tugenda nga tunatera kutuuka ku nkomerero ya programu yaffe of course byotugamba tebigwa buwoomu naye mpozi waliwo condition eri common these days ate ngebadde condition y'ensimbu eyo mu baana kale ne bantu abamu kati specifically twagala kulifaringa nnyo ku baana eri etya era kyekigireeta era omuzadde bw'afuna omwana we nga agw'ensimbu alina kukola atya webale nnyo leisi okubuuza obviously I've been seeing abaana ab'ensimbu it's a neurological disorder naye bwe tuddayo bakujje twatandika cerebral palsy kubanga kiba ku mutwe amasanyalaze g'obwongo ofuna agamala buli amasannyalaze g'obwongo bwe gaba nga tegamala then abantu they tend to convulse amasannyalaze gaba tegamala kitegeeza nti oxygen atuukayo tamala then omuntu ava wansi n'aconvulse ensimbu tekwata nti Lilian n'ensimbu batugamba nga togakatagero ensimbu adduka bwoti no it doesn't I think nekyemanyisa tebagiroga because ayina ensimbu bw'okola bwe tuba naawe oze to see the doctors will take the history katogennamanga Lilian akubuulira ebintu ate bwe namuzaala munnaye yakola bwati yakaaba ate yafunamu omusujja obwali obwakabi n'atandika okonvalukinga katobirabe naye bw'abeera olimba tegamuno omwana wange yatandika bwati mulirwana okiraba kiri nga takikubuulidde so abazadde mulina okuba open omusawo obuulira ekintu kyonna ate totandika ekintu kyonna kyonna ekiri ku mubiri gw'omuntu totandika nakweraguza because otandika n'okweraguza I know bantu ba patients bagamba totandika kweraguza otandika n'okweraguza oba ogenda Masaka oba oyise eggulu okiraba so olina okusobola genda medical personnel laba omusawo yagamba owanirira kinnemye omwana wannemye naye bwe kiba kinnemye why don't we try we normally mu medical tulina tulifaninga yes gendako ewa musawo Daisy ye ayinza okuba alina kyamanyi indeed wona otukewa Daisy ajakugamanyi no it was a misfigure so which is rare tubibayo omwana namulabe naye olina maybe kyotamulabi naate wona otukewa Daisy yatoyinza okuopeninga akunokolaki n'omugamba ategezi kyotamulabi okiraba so soka ofune alternatives na Katonda tandika kolaki kweraguza ensimbu it is treated omwana n'ategeera okiraba yes. Does it have patterns before we go to the tele? What I mean is the frequency in which I'm asking from the layman's yes, point it can have pattern abamu bagamba nti tubadde bantu abangi buli lwabera mu bantu because the book mulibaawo lingi and the oxygen saturation mweyo area ebeera ekende kati bano awaliwo abagamba buli mwezi galo nawuliranga wena stebronya nti omwezi oguba gugwako alina ogwa omwezi sonimwezi agenda no there are conditions ezibaawo that trigger yes ezireeta ekyo omwezi nga gugwako where abeera ludda wabwabwe okiraba biki ebibaawo omwezi nga gugwako kati ebyo nalina okubitunulira naye kati nze nsagala bigendamu because ebyabawuza buli mwezi ogugwako beera waka oyabaabatadde badde mu kweraguza naye ekiri medical nze you come and see me we see your baby we start on treatment and you tell me avoid this do this maintain this maintaining and wait for omwezi ogunaaboneka if your kid will convulse that's all. Two, they are buying that thing that okwesika yes okwesika abantu kyebasinga okumanya actually it's good you guys are here okwesika abantu basinga okumanya what there is silent convulsing kyenagambye kiri nga tutandika kyomwana mutunuli omwana womulamanga out of the blue abadde ali active atandise okuwawa ali active si mulwadde enanyo kyabadde nolaba akakkanye embeera ze those are signs of convulsion aba yesika okiraba
ebyo twatandikidde omwana wange namuzaala tabaga ati afuna omusujja omungi n'akonvalsingako be on a watch kati abadde active ate kati yes tayogera naye alinyweza ate obulabula ate n'atandika n'apiikinga kitegeeza okwesika kukendedde mama is very treatable ate neewona omwana wataddamu nakwesika oba kugwa nsimbu ezo ez'eddogo sizimanyiyo I've not seen them but ensimbu eri medical ekintu ekikwatagana n'obwongo oba olina okulaba the neurologist n'amulaba omwana wo n'amuteeka ku ddagala n'amujjanjaba teri ddogo bw'otandika n'eddogo especially ku mwana nga bwe nagambye oba okuba ebbali sokolaba omusawo agambe abcd nga tonatwala kusala nkoko tolaba nti omusawo kati tulina ba neurologist me I'm lucky that I work with a neurologist that's why I'm able to know this but before nali simanyi so it has given because ndaba abaana kati abaana muzadde bwakunnyonnyola conditions zaabwe I was forced to okubanga I connect with the neurologist netubanga mannya that area kati nze bwoze bunze for example omwana alina cerebral palsy naye alina byakola abeera amaaso negagenda waggulu neyesika kose ebibambe because it's to do with the brain njagamba ni tulabe ne neurologist alemu okubanga teyesika ayinza ensimbu is omuntu okusimbuka nagwo I think wemwaba ekyo naye nga ideally the medical term is convulsion okwesika nowesika kati okwesika kuli because abatalina stability agwa that's why they call it ensimbu naye nga it's a medical term terido ekirabo so abazadde bencouraginga amalagomusokwebwabewo atona crucifyinga mujjawo so kolabe medical personnel treating omwana wo buuza ebibuuzo byonna ogenda omusawo buuza byonna ate beera open bw'otobeera open yes tolekaayo kubanga nze ojja nombulira ebifa ku mwana wo don't expect me to find Lilian mugambe kiwalo n'omukyala wa mitano days abeera wano kukakabuwa yajja wano munnaye n'ennamba yeeyino no I can use you as a reference waliwo omukyala yajja bwati ne bwati naye yalina omwana bwati ne bwati naye alina condition kwetnebwati okirabo you helping someone by being open n'ekiwa Lilian naye agamba neno n'owange ninayo ne sister wange omwana yali akola bwati okirabo it starts from you being open that I use to give the information to the media okubanga mpa we give treatment so abazadde encouraging be open when you see a doctor toba nakyolekayo right from the start omwana wo ng'azaalibwa paka when the condition is Doctor, tukoze bulungi nnyo olwaleero okutuwa amagezi okutunnyonnyola ebintu abamu ku bye tubadde tetumanyi nga tulowooza nti ate kino kyajja kitya kitya omwana lwaki akola bw'ati webale nnyo webale ddala okugabana naffe amagezi go era tujja kudda emirundi mingi tubeeko bye tukubuuza onnyonnyola abalabi baffe twongere okulaba nti nga bwe tuba empowering economically but we also try to make sure that they are healthy in their life. So thank you very much for honoring us and giving us this time. You've been watching the Sisters Empowerment Show. Don't forget to subscribe, like, share and comment. And we are bringing more for you. We are stopping here for now. Thank you. Bye-bye. Bye-bye.